Ochali kumukutu kwa ProGen Media. Elanga tuye mokutu saa kubili chika chama ulide. Aha. Anti ulida kano. Obadde ochimanyi. Nti obuzibu tebumanyi nyumba mbi. Obo chakaba. Elango chasinde njala. Ate nyumba neto nya. Ulida. Ate sagalo wakane. Sagalo lozenti nimba. Obanti mbozi. Gwe ulida. Ela wetegereze nyo chendeta. Chichinu. Bu obude. Buandibanga buzibidi de. Abe chibina. Chi National Unity Platform. Oluva nyuma luomu. Kubaba deumu kutulika kwa bomu. Ekuma mboga. Onaku olegulo. Onategezeza nti omu kubateze bomu onako regulo yabadde ayambadde esati yabadde etimbiddwa ebifananyi ebyekibiina kinup oba National Unity Platform kinonno na kyekibiina ekisinza ababaka mu palamenti ya Uganda era nga kyekibiina ekikulu ekivuganya Mwami Museveni, onono, nga yatwala ekibiina ekiri mu buyinza ekya Uganda, ki National Resistance Movement. Ekibiina ki National Unity Platform, kinono nga kikulembera Robert Kyagulanyi Ssentamu oba Bobi Wine. Zino nno mbelengeze nnyini. Aha. Kusawa satu. Ezolwe gulu, omuntu omu, yabadde ategeezeddwa nti afudde. Kino nga kyatuuseewo ku pork joint emu, ekuma mboga, mu division eye Kawempe. Naye ate, saagala weerabire. Kubanga, kijja kujjukirwa nti wiiki ewedde, Bungereza. Yavayo netegeza era nelabula jine wayo Uganda nga abatujju bwe bali bategese okulumba egwanga mwana watu naye ekitongole kya police kyavayo nga kiyita mwogezi wakyo omukulu enanga nekitegeza nga bwe kitasuubirayo Bulumba ganyi vuna. Ela, enanga nategeza nga police. Bweli enetefutefu. Okwe nganga buli muntu yena aba ategese obulumba ganyi kugwanga Uganda. Naye aba fe. Kino kibuzo. Elanga nkaka sabuli omu yebuza. Polisi ye gwanga. Oba amaje. Nebitongole ebikuma dembe. Mwami Museveni biyategeze zanga bwebi kute ensonge enu nobu wambifu. Biyabadewa nga bomu enu etulika. Enu ye bomu. Obanga yandiba eyokusatu kubomu ezize zitekebwawo mu ggwanga Uganda. Abaffe polisi ya Uganda edina okutegeera oba yerabira.